Ate ye mtu akubidwa amasasi abasi ya mai ate na kutukirao nafa. Ebyo mukulu waiswa Alex Mufumbiro ate mtu bikute wansi ne waguru nabantu obubaka bweba wade ate embwa ya Bobi wine emanyidwa nga dido ya kutuse onako olwegulo bwe yongede okuyika olw'ensonga nti abadde omu kitundu kufa familia ye eranga subi akula yali yankizo nyo PROJOURN media kadera kaba kama ulire eranga unkujukiza gwe omupya subscribinga atera kumukutu obereko kubanga buliruvanyuma lwasawa tukuterayo update atemoto ebegenda mumaso mugwanga eria Uganda na yenga okutandika amaulire gafe agolna ku olwalero ate moto chadachi ye omukulu Alex Waiswa Mufumbiro chadachi Bobi wine yavuddeyo nabanga atuza ate secretariat ye kibina echanopo mu meeting ate nagezako okutesa nabo nga echiri kumeza kubaga amanti amazima amatufu kawempe north kawempe South eyomukulu kazi bwembazira Bashiri yali yasubiza okuyira wabantu omubiri Bobi wine abagamba nti ekifo ekyo kitusaze nnyo nga mukiwulira omukulu Bashiri takyalabika kuzi headquarter takyalabika wantu wonna awabeera enkungaana za nupu wabula ye bambi agezaako kubanga ate atambuza TV emanyiddwa nga Nice TV kyovola banti yasalawo asuulirire emirimu egy'ekibiina naye tubadde tutesa nti ekifo ekyo ate mu 2026 bagenda kusimbawo omukulu amanyiddwa nga Alex Waiswa Mufumbiro gwe bagala okusimba mu kifo ekya Kawempe South ate moto alabike nti yakitwali ddala olw'emirimu gy'akoledde ekibiina ekya Nuupu. Ebyo nga obitadde ku bbali kuba ninze mpendowooza yo mu comment section ate moto chadachi aba CMI balina operation gye babadde bakola ewakiso umanyi bo operation zaabwe teziggwa buli lukya babatuma kuwamba abantu na kubaako be bagugumbula okukakana mu operation eyo abagenze ne bakubiramu omukyala amasasi ate moto agamutiddewo ne weebuuza nti ate operation zino lwaki baba n'emmundu nga zino ate emmundu ezino okubeera mu ntalo emmundu zi AK-47 so omukyala oyo ye yafudde bamukubye amasasi n'akutukirawo n'ekirala mu mawulire gaffe ag'omukulu Bobi wine oluvannyuma lw'olunaku olw'eggulo yavuddeyo ate mutunalangirira embwa emanyiddwa nga dido gy'amaze nayo emyaka 13 ate nga embwa eno ebaddewo nga n'omuto asuubi akula era nga yajja azannya nayo ng'ekyali nto ate nago gaalanze nnyo olw'ensonga nti abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne baba comment section oba ne bakomentinga endowooza zaabwe nga bagamba nti kale ne weewuunya embwa nga dido efiiridde ku mazima na ye abamu ku bannayuganda wano amazima go gabalema okutereza mu mimwa gyabwe. Ebagamba nti dido ebadde mu struggle ebbanga lyonna nga teryangamu mukama wayo lukwe na ye bana abantu basekinnoomu buli lukya basiba be ku b'enkokola basiba be eryamu enkwe nga babuzaabuza okolera ekibiina ekya Nuupu kumbe batambulira ku ntoli za jeno Museveni. Ze updates ze tukuletedde onako olwalero wekumire ku mukutu ogwa PROJOURN media. Buri mulembe yoguchuka nezimba nayo ichuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mukuzimba kwa bulichika okutukagana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifuchitono dala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala muitaga kabuyonje chikachino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plan za bulichika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kusena okusimenzize za bulichika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esim note 5 note 5 nya nya note note oba note 5 note note muenda nya bidiemu kato akura construction services limited zimba Uganda.